1, 2, 5, 6. Kuita chikutwalia mwaka mulambo kuja boni munegendereze inze wange ndi mtu wa mateka inze wange nzafugayo tulifena nja kukubempi matama gongase nze oina kulya bien kugamba katira bono siba taina bisa taina magezi ntude muntebe nga nyinimu nawo mwana mmaka nawo tude muntebe okajja Ola genzi ni toina mpisa uli yao tisasalala. Kakati mama chilabu. Mbaise nga njagala mbalabule. Njagala mune genderize. Bemuta ne genderize ngeenda bagubanga wengobye joa nene subi. Nze wano ngeenda kula gara noyo ye kama njibi njagala. Nze ndi musajja afuga makagi. Benjogera tuwaba muntu mulala ayogera kati okuba nolwa lero sagala kugamba nti mama kirabo njagala kino sisobola era seeta gachogera gwe gwe ino okunda banontu nyo gamba ono na arabika ayagala mmere no jireta ku meza nje nga sina chogera nga sina chogera omuntu bobera ne munno nobera no mwagala wawo omuyiga kati njiga muzino inaku etonotono njiga Ontegere bichi byenjagala bichi bisagala. Tulifena. Ochikuyambe ko kuntu namanyere ono musajja alabika ina jalaga. Yetaga mugololya sato jigolole. Ojimpe nga sina chatula ntinjagala kungololera. Kenna pamwe chigamulinga majagala maziga kunyanga gotonna chira bati ngetaga nokaleta gwe agwa matamago. Njakko kubembi matamago. Otegere ti wano wange. Byenjogera mu bitegera. Kakati okubona lwalero ono musomero mujemu wonyina n'omukisa nze sisomesa mwana muwala ekyo nakigaana ebyo bya kisiru gwe nkusomesezza okutuusaawo okuba nali nyina kye nsuubira okufunamu gavumenti n'ekinsuuza simanyi mboli kato biki biki nga sirina kyakkola naye nituwa ndituuseeyo kakati koma beera wano lye emmere gwe okuva n'olwalero omwana olumugulire emmere ogimuwe nga mu budde Chiche ekiraga nti otegedde o kuvaneda nedo omusajja bwe yayogeranga nga ina kyagamba mukazi we omukyalo okulaga bawe nti ategedde yafuka miranga niyebaza kati gwe njogera otudde owuza mbu otegedde kiki kyotegedde ndaga nti otegedde byenjogera munegendereze kubagundi hey agwa matama agonjagasa katono Mama wafuka medigoli otude oyuguliza kuno kuyuguliza na tono nere mpeo. Oteke ni menjogera. Amusa, hey. Isawe sawemu oje wakangu we sente. Sente? Sente sitia zedaga. Ato otia. Echizibu nchimazi. Echizibu nchimazi otia na sina kuwa sente. Zibu nchimazi. Kati. Gweke nyino ze wakano gani twagala sente nengena mu banka ni withdrawing a sente ngazija okululo chokaba ante mi bank charges katana anegro sasula bank charges ezo iyo de chikulu nya mtu a withdrawing a sente mu bank yagino sasula bank charges ari nga sente sije okululo kadi okusasula bank charges ona kumukaka ndi nkwambi sina sente ejizibu kye made neta kuza sente nchimazi ndagwa amanyi oja kumpa bank charges kada ndu lufula luyombo tumukaka kusasula bank charges sina sente nangi Musa. Bwana Musa yenkola. Zina sende zingina kuwa. Kale chola ogera kuona boda kuchine chalo. Ngonga gwasabiza bichimuga chisabiriza. Zina wani abuna. Gwo bunabunu ra bank charges ruko batuzina. Gwiche amagezi genkuwa. Ndio mu bank osasuli bank charges. Nese ndizo zizini. Kale
Kale. Kale sebo, bangu chaje zingine zese sasulira. Kirabo, mpaddeyo obudde bwange bwonna, nkulwaniridde, era nfuddeyo okulwanirira ng'omwana wa mwannyinaze, kubanga oli musaayi gwange, y'ensonga lwaki nfuddeyo nkulwanirire, nga njagala ebiseera bye eby'omu maaso bibeere birungi, era bibe bitangaavu. Nebbe omwana wa mwannyinange kennyini, weegasse n'abalabe, ne munju nnya, mpaka lwe munsibizza mu kkomera, ne mbeera mu kkomera, naye nga nwanirira ggwe. Sente zange ez'omudduka ne zigenda 6,000, nazo ne nziwaayo, n'era situ nwanirira ggwe omuntu ogwo. Temukomye okwo, n'otuuka n'okunnumiriza mu kkomera nti nakubba sente. Sente ze nnabaddiza, naye ku kye nwanyeeko kimala. Nkutadde mwana wa mwannyinaze, omuti gutamakoola. Ka nkuteere ensi ekungunjulire, era ensi egenda okukuba. Bona ambulira. Nze ne banga ajukidde okwebikka ng'obudde bwakedde dda. Awoza bw'ensi egenda kungundula, egenda kukuba, enansanga wa? Egenda kunsanga wa? Ye nga byaka alazeewa. Awoza mbu simanyi onnwanirira. Onnwanirirako ki nga nze kulaba okwange gwe weekiise mu kkuba ly'emikisa gyange? Ebyawoza mbu ensi egenda kunkuba. Nze ndaba nga genda okkuba ggwe. Kuba yakutandiseeko dda. Ate kino kijjukire. Poza oli ssenga wange. Nze nanaaba olweza ne kayaayaana ne binoga. Kati byoza mbu simanyi ensi egenda kunkuba. Ensi yo ngikulekedde. Mulina agalooto. Anion, Mama Kefa, Nyoko, Chichi, Anyamu wadobu yinza okutwala abaana bage mu makage. Ndoza chikazi kwa ulabu obusiru siru boli. Abaana bagenze kati ontegeza ya batu teda, lwaki ontegeza ngatana batu wala. Ndoza ulabu obusiru boli na chovola babuli jonkuba obuta tegerubu. Kati nkuwade dakika 5 nga bana bango bakimye obakomye waka. Ntuke waka nga tibali ojja kuntegeera. Idi, kade nzige uwo? Kuwa sende ze kanzu. Wazifunye? Sende zuna zifunye. Awachero njizimpe. Arachichi. Ji. Sindi nga sizira. Idi. Sindi ziriwa. Netani nga doku tiri kila sentezo. Sindi baba zini pakati. Sindi madenzi funyi. Sindi wana nga ziriwa. Sindi madenzi leta uo. Nekati, sima nga ziriwa. Musatani kwa zanya katemba. Sika temba. Sindi baba zini pakati. Nekati. Kwa ze gude. Eda madenzi jie wa mwekusa sula. Musanza ninevyo kola. Chaka zini deku mkufu. He didn't go. Tiaga, he gives you. I'm so. Thank you.
tujja nnyo. Ah, nkibidia kumkali akasuni. Mukisa! Sija kukiriziganya nawe. Abana bentu lugunya babo. Abana bange nakera kumachani mbazala. Ni wademe kujiba kona chona chenjagala. Si babo. Waba wazala. Si babo. Kwa zambuna wawazala wina tulugunya kutulugunya. Abana bagwanga nange mba inako biinza. Soja kuwa tulugunya ngandaba. Kwa wazenti nonza ngeda siri kamusiris. Oba inako biinza wautia. Babo. Abana bange nzena beza lila. Ni wademe kona chona chenjagala. Si babo. Baka mienza si zala. Bobo zala. Kajababu bobo kona chi. Bobo isangabo yakala. Ino mtu ila inanga wawalange debe. Sabo toja tulugunyaba nanga andaba. Sige enda kumeda kusaidi yona haka. Haba bana bagwanga. Toina kubabo nyabo nyawa de. Toina lukusabo na. Bana ba government. Government ya inabana. Haba bana ba government. Babeda mwaka gange. Daka nono. Na hibobi yakadona. Nse sige enda kumeda tulugunyaba nanga andia wondaba. Kubanga wazala. Hey. Sebo. Hey. Mabesa. Mabesa. Bobo manyoba tuwala batu lugunyaba sigale wana. Kefa. Teba ina jibaraga. Kefa. Bobo mame. Javude wasenga nagende eka kati fete tudda waka fete tugende wasenga naye lera tusigenye
Senga, Dori, send this is Dava. Send us, but do us into Zimbabwe. She was a chombuza. Now, to send an esquire, not someone saw you, not Amarano Gendan as what I got to come home, booze, when I quite the same, the Gwessel. Sagala, we are. Then give me so then to say the Jangan is as long as send this is Dava Munsa. Then number one is Okwanga to Zimbabwe. So take us to one of young Uncle Saint. Send to Zimbabwe, Nanti. Nangisimanje zidikati. Sasa kwa te sente no tlaka mulonye ta kwa te sente no stika msawo kwa tambara no genda. Sidi nangi. Sagala kumanya. Tindi ngina sasa suya bwere ko nangi. Sagala manya. Sanzi kuwadde. Sidi wazi padi nyanje nangi mungeve de musawo sidiya ba. Tebi kwata ko. Tebi kwata ko. Ze chikulu bazenga ola sente nenzi kuwate katonyumiza kusimanyiza abuze. Tebi obabi nyumisa nawe. Tambula onvire. Genda mvira. Ugane vira. Vira. Koma wa unzi mangu sente zabuze, sente zabuze, sente zabuze. Sente zena kuwade. Nzanyira ku sente nawe. Nina magezi. Abana bange bali wa ngukubide simu ne kugamba nti abana bagenze wasenga wawe jemba nimba ko baba komyo wano kibana tuka wano sinaba laba te banna tuka boba tuna balaba wajjawa enkola gana wakatiwo ne mukisa enkola gana hey eti etia mukisa asobolo tyo kujja makagange nachi mabana bange nabatwala makaga gajude chikolimo ngati mwina enkola gana Tuna mtu mwingine kula gana naye. Ha, wamunga na yana mufaako naye. Chema inti yabana wapita kusomele. Gaga kwa school fees. Gani njia le waluma? Neva gende wasenga wapo. Basi wala kufunua chuo kulia. Not nuli de chikaze chita swala. Ebi kambi mene bikuwa mungo tena mwa denson. Afanya baba kwa baba school fees. Gua wangamba, omulembe kuna. Gua bakazi kwe kolelela. Era bakazi kwe kolelela. Tibasi ya saba basa ya sente. Eranze njaga la kola. Ningamba kare kola. Kati kumuntu hakero kumacho kola. Abana baba kwa baba cha school fees. Nibatu kano kumule chokulia. Nimenjera. Bachinonye mbantu bewe. Nga sento zilinango kola. Oli mkazi chibu. Hii. Nesenga wawe na ye mkwira jebali. Gonda ga abachika change. Oduwa chika changi. Gonda gaa ni senga wawe Natali. Goi no bandaga. Gweke njini goa mundaga. Bwena mkula gaha. Elani ukugamba kati si senga wawe. Go lwacho chile merako. Lwacho chile merako. Kati umisa. Mpuliriza bulunji. Nza siri mwete gefu kubela munju na mukaza tangasa. Mukaza taina mugasu. Nchabana oliwaka. Nibatuka nokubago basukulufizi nga woli notazisa sura obocha angasa obocha ino mugaso jendi kati nuwecho sisola kwenda nabuta tena mugaso nkugobye gende wame mfuno omukisa ogwo kusiga nze njo eno ndekyo mugole abere mu nju munajja kuwerera abana abafunire ndo chokulya beyagali gwe gende wame neva nanga patuliteesa ko dinga abafumbo ne tutula ne tudesa Never were two finish him, who go again the woman, who go again the woman, 22 sour. What is an an? No. We got a son and a great. Luna Kuchiwa, Lula Vesitani, Ngatu de Wali, Neka to the Natula Wali, Nivatesa. Anistania Nicadon. Westitani. Westitani. Atempura Gant, Sisobola Kubera Munumba, Nastan. Sisobola, that's a Jacobera, Katinko, you get the woman, Vido Gende. Gende woman, Jacu Sabula. Eyo wajyo lage. Ngena mkubena kujia ngwe za abana bange nevi ange tambule kufire. Ngwe so ne za abana bu. Bwe waleo jawa ni wajana kachi. Bwe nalien kureta chichicho wajana cho. E bintu vyo nabyo ufunu de makagano o inabile kamo biange. Gende wame ngabwe wajya. Tamulo gende. Kati brasi yango jitwala wa. Brasi yango jitwala wa. Gendi! Koma wo!
komawo kateniza kazi kateniza ange ziliwa kateniziliwa bweru nazo zeza kazi chipe chino kendeli kendeli otwaliri obubibo kazi ni chagala nokuba brush tijikukulire mu bigoye kigende nayo brush katigende wamwe ndete kirabo ajja kuwerera abana bange abafunire chokulya mbera genda Mama, kansoke netonde, nsabu onsonyo kubanti nkweta ijija kubulikade. Nesi chikola lwa kubanti njagala, chikola lwa abantu bana batatu wakaliza. Abagalo mkutule meso kuteka, ndagani yu mgezi mkola. Ndoza, echo sichebe, chichigumire. Kakati meyanza we bali kuntegera. Kakati chembuza mama. Omukolo esaidi ene uwo onijalo no kutambula kutya kubanga nze wange buli kimu kiri bulungi kiri mu giya ya waggulu nnyo ddala tewali buzibu buliwo olw'ensonga nti abantu nabategeeza beetegeka kati balinda ffeffekka balinda lunaku lwokka linda mukolo kubanga butuuka lunaku lwokka lwelindiddwa kakati obuzibu buliwo mu bantu abo bennyini bwe wategeeza ku mukolo kakati ate mumuli abantu abatulwanyisa okulemesa enteekateeka y'omugenzi okuteekebwa mu mukolo abantu bali bannange ekyo kyonna kikutegezeza katugenda kukola tutya ekyokukola kakati ogenda bagamba obakubakubira amasimu obakubasisinkana obagamba omukolo twagusazizaamu twagongeddeyo kakati tukole ki ffe ate tugukole nga gwa bantu batonotono nga sika bantu bana ofuneyo abantu ento nga babiri ewuwo ne wange nga babiri kale titusuka bataano kale tukole omukolo gwaffe baligenda okimanya nga omukolo ffe twagumaze kale ngenda kikolako ngenda bategeeza n'emikolo gisobole okugenda mu maaso era nange siraba obuzibu kubanga kye twagala kuteekataganya omugenzi mu nkola so si bubungi bw'abantu kirimu obuzibu ekyo okay kale maama neeyanza nnyo weebale kubanga ontegeera mangu kakati nsaba onzikirize ngende kubanga emikolo gimpuuba sikyebaka maama nze kuulaba sikyebaka ndoza n'amaaso ogalaba gonna gamyuse lwa mukolo gumpuubu kamala kakati nga tulina kwekwasa katonda kuba yakola ffe tewali asobola tulemesa kubanga ekyalo kino kijonjo ffe tusinga okutegeera
Ngera gamba gayo nti yakulwa mukaga Eva nange kakati chenjagalo kugamba ekirala sagalo demo tambule odde wano odde wali ate filimu ogendo zirabire mu bibanda nedda mwana wange eno wichi yonna nkwagala mu kisenge nkufumbirire kachai omo okunaba omo akamere omo omukolo kugenda okutuuka ngo olunaku lwo lutuuse nga wenna kasuka kola bwe kati kwegango otuukagana n'omukolo ne kati mama twogera ku lunaku lwo kubiye mikolo naye anage okubira metroni nga sinnamulonda metroni wachi mwana wange abantu bonna simanyi abandi badde simanyi metroni simanyi mperekeze simanyi baani abo tebagenda kubeerako abo bonna balabe baffe tebatwagaliza mama bw'oyogera bw'otyo nkitegeera nkirabeera kubanga olaba ssenga wange yayagala okwesimba mu mukolo gwange kati luba n'ab'ebbali kati olw'ab'ebbali bo bakola bati abo balabe naye bandekere ngendo baswaza bonange kyovula nga nkwagala nnyo bya Katonda agenda kumpasa ngenda mufumbirwa kibaluma kwazima ye kibaluma balina bawala baabwe badibidde kumpya kati kyekibaluma naye ngenda baswaza n'abawala abadibira kumpya maye kigenda baluma bagenda kuddaawo nga bwawulya kibatuddemu naye bandekere bannange bonange kyovula nga nkwagala nnyo kati ate tekitaawo naye n'alaba nga gw'olina amagezi mu baana be nalonda yona kwe kulonda gwe mwana wange njagala tubaswaze ofulume nga wenna odaalimba bwoti bandekere bandekere tamanyi muwala amakasi mwana wange nkwagala lwekyo otegeera mukama Katonda yakumpanga kino oba okirali ate gw'ovaawo mbadde nina gye simanyi obadde oliawo otulumika ngambalumika nga mbaagazaaki omanyi gwe nakuzuula mu maka muno olimbega buli ekibaamu bwe kiti ng'odduka ogina obigamba ssenga kati obuzibu ne bubaluddawaawo obuzibu bwe bujjira mmwe kulemesa endagaano ya taata teekebwa mu nkola n'ekino kikugamba gwe omukolo ogugenda beerawo naye gw'abo abalondemu abakkiriziganya n'endagaano y'omugenzi taata abatono ddala abo bokka abakkiriza endagaano y'omugenzi taata oteekebwa mu nkola kati gw'ogwawa olemesa obukkiriza mbadde mwagamba siri mwana wa wano kati ate emikolo gyammwe ginkwatirako okyalina omukisa okulaga maama nti otuwagira obeera ku mukolo bwe kikulema togenda gubeerako kati nze sirina kyenjagaza mukolo gwammwe naaki n'ekimu yadde akatono n'ebintu byammwe saagala kumanya kati okulaga nti sirina kye neetaaza bintu byammwe kagibe emikolo gyammwe kakibe ki kanzireyo ne gyenva ky'ova olaba ogenda ddibira nnyo ku lujja kuno nange mutoowo ŋŋenda kusooka ovaako lwa busiru bwo nze ndifumbirwa nga neeyagalidde ani atayagala
kunsa lwachi dali ntomuwa senteze. Adija, chima ndori nya manja senteze. Nesiri nangi sima njizaraga. Kisima njizaraga, nezi nungu nyangezi mtu alida. Yangamba wengu sangi lao na kuambleze ngatuzo. Chichita agisa. Kajukutuwa dengatu zangi, chichita agisa echu. Kwa sendezozi nonya, wenzipunia njazi muwa. Zendo nkulabuda konga mkwano go. Kwa gendo kule chintu chota subila, chota labangana ko. Gumutegeze, gumugambe mbu, sendezi nonya. Kusa azu nazi, wenzipuna, zilete ye wamu. Gumutegeze. Shami, mbade nisa wampole yuko kusenti? Sente mmeka. Kakaga. Kakaga, pastor, mgembe kea imba koba kesenti. Akakaga kisenti. Gwewe na, ayamba dempale mpavu nenga tenjero imirile kunzo nsaba kakaga. Mbade maiti nza ino kujajori nengu agundi mpaya kakaga. Shami, ade jo kujane nkula kakaga, chichitegiza kumfu mwana kunangila. Ngambobu ulina watulina. Kale, sirina. Kakati senga. Eshiriwo. Oshimaye mikolo gya kirabo jengedde. Emikolo? Emikolo gye jembaga jengedde. Erambu gya balondem abako kaba kiriziganya n'endagano y'omugenzi. Kyogamba mulamu asaze wagende mu maso n'okufumbiza omwana. Emikolo jigenda maso era anzikatiriza na ngamba ngazi wesigenda kubako. Kale bareke bagende mu maso n'enteekateeka zaabo. Senga. Okiriza kirabo afumbirwe. Bakuwangudde muli n'opondoka. Nedda. Sipondose. Naye waliwo engeri nyingi. Omuntu z'ayinza okuttamu emmesi. Oyinza okugitega akamasu. Omu ayinza okugiwuula omuggo. Ate omundi ayinza okugitega obutwa. Naye era efundikira efudde. Ate era bagamba. Obugonvu bw'olujegere. Gemanyi gaalwo. Kakali nno senga. Nze w'otandiseeza enjogera. Sina kye nkwasizaamu n'ekyo. Mbuze bubuzi. Kuba era sibitegedde. Gwe tofaayo. Kasitanza azikozesezza. Nzitegeera. Ate kye mmanyi. Nti naawe ogenda kuzitegeera. Katulinde. Na mwaka mama zise kakati njagala ogende mu kyalo yeah, ogambe jajjawo bategeke omukolo gwa kirabo tugulete eyo yeah, kakati mbagambe bategeke omukolo gwaki omukolo gwacha kale ngenda kumugamba ninda genda yo mugamba kasubira tu transport omukolo yeah, mutereke bulungi takugulako. Mama, sichari miaka jisula senti. Kale, ngeda kumu gamba jeje. Karo, munda vila. Iye. Esawa yonatu iti. Kale, mama.
ebi ntubi sobedi. Wano, sileba mtu no mwali huo, omkulu ya katunda ya butadewa. Tuwali kawone loku nakara ganti no mkulu gena kubeida wanini. Wanani, omkulu ya katunda ya butadewa. Nyumani, omkulu tugunoni. Omkulu tugunoni nga tugunonye zao. Ah, chibuzo chenjo chombuza. Chicho chombuza. Eh? Ngamba tuandikeze ko kuchacho baje basokede baliko bamale baje wanga. Kisoboka kuwanga basokede kuchacho bamale baje wanene. Olwensonga nti wanene wandi badde wonga wali we kidala. Ngaba ntuba kunganya wanene wona nga nemere bali jifumba wali. Nedi ngi eri nankebedde yo twali wadde nakalaga sayinu nira gambo emere bajifumba. Eh. Sobyo wadde nekawo emere bajifumba je wabata. Nga sina chempulira. Tuwali wadika umeru tibaji si setichi. Mwina chemulira, mwina kawoko nake mwulira. Sina chempulira. Ah, abani. Emele vale kia katunda wajifumbi de wala. Nibia katunda asaga. Omukolo gu nino gunonya, nino guberako, nino kulia mele yomukolo. Kanku Terezi, tulaba omukolo bwe gutagende maso. Sanga kye kigana. Eh, akala kalinga akatula mweji. Okanyonyola birala nako bichiringe liringe likatuma atikati ategwe kola birala. Alinga nga agamba anti obenda gano yomugenzi ya jisinga amanyi. Ngama kano kasubi. Ako. Eh? Nekati mama. Mm. Ogenda kolotya. Subi obutayo na mukolo gwange. Tonna chimanya. Echiru. Nakasindi sedda mchalo neka gamba kagende kagambe jajja wako ategeko omukolo vo omukolo tukutwala mchalo. Atewe mama. Zeto gwayo kuba neunyiza. Nakampaka. Ndamba teka inza kutusinga magezi. Okitegeera. Mba neunya. Ne mwana ange kubulire. Obutufu. Na obisinga. Kubeti fanani ndio kenjiteke ku WhatsApp, smaji Facebook, social media yo ne tutegere. Tutegera. Banaki. Mama, banyabo. Karabe konna kalinga mama wako. Olabye. Tebera gwele. Ndekamba kwa business. Deyo runo. Social media batu tubaina. Ala, unyumye kwa mama sembera wano. Anange kwagaliza buwanguzi bwokka. Nina. Tuleke bali abagenda bazunga. Mbu tugenze mu kyalo ate kutegeza biki? Fe wano tukole omukolo gwaffe. Gwe. Tulaba ate ekituyimiriza. Okitegeera. Ate mayika subite kajja sobola bya kuba tekalina simu. Nga kajija wakata kwako. Buli lwotali kwatagana na muntu mugezi. Osigalo era oli musiru. Okitegeera. Kyekika sumbu. Kakati Doreen, tusembedde tunatera tuuka we tugenda. Kakati nga tetunatuuka njagala ombuulire ndi ntya wa wabulamu nteredde awataateredde tereza awo ntuke ku mukolo nga ndabika bulungi. Kale baba, nineesiga kasitoli naani. Kewaze naani. Kimpya kubeera kiri. Kwa njagala ntuke ku mukolo nga ddala yenze. Era. Umuntu nga tabuza nti ate omugole ali wagalabo egalabo. Nineesiga. Aha. Nteredde bulungi? Tekindi mukukolako. Lwakuba nze wa? Ewa waliwe nubadenga boyaga. Lwakuba wanimbyemu. Atenti ya baba. Enviri wasibye za musambo, nolinga musambo gwe Tanzania. Nenda baba tonjelega. Aha. Zine enviri ze ziliko. Nze bangambe enviri ze ziba ku misambo e Dar es Salaam. Ugo baba manye vili kumulembe. Tobi manye. Hati manye na zina musambo. Kale, tugende. Kili ya kati. Sobala ako basebo. Kale banyabo. Eradde basebo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo basebo. Tugayisemo banyabo. Tusanyi sobala ako banyabo. Kale banyabo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Musula yo mutya. Bulungi banyabo. Mukulika amakubo banyabo. Tugayisemo banyabo.
Kale banyabo. Era de banyabo. Tugayisemo banyabo. Sasobala ako banyabo. Kakati mama. Bagamba ataina mukamwana akola atya? Yekamwana yokka. Kakati no naffe tuzze, tituzze na mwogezi, simanyi bakatumwa, simanyi bani. Bona tetuina gwe tuleze. Sirwa kubambo tetubalina oba tetusobola bafuna. Naye lwa kuba twakaanya fenna oluyiri n'oluyo olwammwe nti abantu abo mulimu abantu abatatwagaliza abataagala kino kye tuliko kugenda mu maaso. So buli kimu tugenda kikola ffe fennyini nga bwe tulabise. Tetufaayo oba aboogezi banoogera batya kubanga era aboogezi balina okola ki? Bayina okubaawo nabo katubaawo ku mirimu bafuna ebyokwogerako. Abantu boogera ne batuuka okuba nti ne bakasiru nabo bavaayo ne bagegenya okulaba nti bavamu ebigambo boogere. Ekyo nno nakirabye gy'oli abalamu wano ku mukolo gwa Rema. Abantu bayogedde ebigambo ne boogera n'owebuuza abantu kye bafa nga tekola ki twekitegeera. Omukolo ne bagusaasaanya ku social media buli wamu nga mukolo mwereere gwokka gwokka. Kakati niwenjogerera Rehema afunye omukisa kuba kati ffe tukoze omukolo guno gw'amaanyi gugenda menyawo omukolo gwe. Kati ekifo okusosomirya omukolo gwa Rehema we gubadde kati ate guno wegenda okudda. Guno gwe gugenda okudda mu nnamba emu. Ffe tugenda okudda ku sosomidiya. Era bwe kiri. So bagugenda sasaanya bagenda gusasaanya mu buli wamu tubalabe nti bagulaba. Kakati olwo abatatwagaliza. Olwo tebagenda kufuna omukisa okulaba nti omukolo gugenda mu maaso. Kakati nokwetaasa okwetaasa abantu abaleme kugwa mu mukolo gwaffe. Nsaba maama okkirize tuyite mu bwangu omukolo tugiyite mu ngeri ya lukwakwayo. Wano tugende tuveewo bagende osaasanya omukolo guno ku social media nga te wano tukoze tutya? Nga tubimaliriza. Si bwe kiri maama? Nteeseza bubi? Kakati maama okkiriza. Mbakiriza ssebo. Omwana ono abadde ki? Obubwa bwabanga buggalo. Gunakulese bulesi kwezinga bwezinzi. Yongera obuggalo. Amina. I'm not going to be able to do it. Ndiyo tunonyo mkolo, zeni nesubi muze. Ndiyo mkolo kuna tukenda kufuna. Uwe tukufunia wetu, titukenda kulia mmele wa nangi. Tumungu wa mumani. Kale, mwende tuge. Mwangu uwe, tukenda sange mmele wedeyo. Ah. Aha, kakati. Doreen. Sanyuka kuna awo tutire bifananyi byo mukolo gwa fe. Ndi msa yufu. Anti wenu linga mpa abana. Mwapata genda ku mukolo mwaba ati. Aha. Okay. 1 2 Smile. Smile. Wa smile. Ah. Dori. Sanyuka ko. Nani ngezi ke? Aha. Aha. Ja aha. 1 2 here we go. Okay, you go again. Okay. Yeah, kakati. Nawe tukubeyo. Kaleba. Tukubeyo, nga tuli mukubanga. Ote bifananyi. Ema mudangira nnyo. Bifananyi obita. Baba, baba afunye mugole. Bino fanana ngachi. Baba afunye mugole. Yes.
Let's smile. Let's smile again. Yes. One more. Okay, let's smile. Okay, let's go. I'm going to go to the house. Kati bana wange mbasibula mbawo omukisa nti mugende muzaale mwale mwaze kika kyammwe amina teyanziza nyo mama teyanzege atona abange emikolo gyonjira bigenda maso mujeba kati bya byange biro ebiki sebo Bora chini nchi wana mugugando mano mwala baba afumbirwa sengali nokufuna ku bintu nanga kye chindi sefuna ku mugabo gwange nga senga oli musero sente zango bukada 22 bwena wa muganda omakasi ogo simu gabo ebyo sibintu tibimala omwambi ande musero oli musero what is going on please sit down Tula wansi. Ula gawa. Kanete ulize kumkomeo. Tula wansi. Chiche chikenda paso. Profesa. Omano nungawe nakugama dinzamu welelida. Kakati umuwa kakumevana ndi ya sabi. Ya sumi gulunyi weba likutu sabida. Nitugamba luachi umano tutumukole ya success. Success for what? Success party. Yo kusumo gulunyi kakati jetukola. Nye musanzivi okunya biwedeo. Babaliti revya mwe. Bafundi revya okunya. Ani akukenti kakarabi ya kumuti. Gwe nani, madame. Ono vya yogira bitufu. Success. Yachi. Yogira. Kakati. Yogira amasima. Officer, chitufu chiri niti. Sirika. Chitufu chiri niti. Msasula vya katonda banjali. Msasula chi. Banjali yachi. Kale vya school fees ingabu maende. Sirika, can you keep quiet? Mukuru bya Katonda yatuwole milioni abiri nezitulemerera kwe kumuwamu omuwalo era kati leero gwe mbadde mukwasa bya Katonda yes bulijjo tuwa statement ez'obulimba ku polisi wano okunako musango kubuza polisi n'okujiwa maulira g'obulimba bulijjo tugamba nti gwewerera omwano Kakati ate mbubanje. Now, who is confusing who? Kale mama ya confusing. Naenga sanyu. How? Excited. Yeah. Excited gunde pate. Afunye sanyu. Omuzada afunye mu confusion ya success. What? Ye sanyu li umano. Naenga, nse muwelele. Sipo zinza kuwelele. Officer, you can't see Senga and Gamba Yagalu from this one. You get a massiva. Officer, no, that you're chida. Bully judge, you couldn't yonula. Oh no, Mammy Yakatonda. Yagalu was so manoli. Oh no, about who book a ninny. I got from his own manoli. I'm from his own, Mammy. Or you have a child on the man by Gandava food. Kakati, you can spend up. Sereka, John Palana. Wait, madam, Mano, I'm Yakimik. Umwana wa miaka imeka kale kakati namuzala mama Regan ye yasoko okuzala ne waite nnaku ndoze oba bibiri oba satu nange nenzala uyu kale bulira gwe how old are you nina kuweza 17 kanji to yogera nina kuweza 17 kati ulira miaka 17 alimba jiri 17 eno defilement jiri 18 gwe uliriza Guno musango munene nnyo gwa nagomola
era koti yegendo kusobola kakati fechi tugendo kukola nga police katutwale file mass tujitambuze paka wa DPP okende mu koti wale nemba mateka gakula mule situka linda kukatona ofisa Kibalama ofisa linda kukatona atendo okunkwata ko nacho chimenya mateka okimanyi kimanyi mateka kukwata ku police ekyambalo kya police nsabu nsonyiwe kakati ofisa ekirunji onsanzo mwana sana va mu nyumba ya mama wa chalimo kakati nze ndivuddemu nzikiriza ngende wange yamping yaba police na iku yaba kati nyambe nsonyiwe no mama tomvamu mara nyabura bwangwa ano nazara osebwa amuka nzikiriza ngende wange ndivuddemu mbimaza kwata polandi mulate situka mpola kabotongwa numa kale ofisa kale ulira ogambia nina kabotongo ulina ne kabotongo oyagala kumusiga mwana Bade nja kwesa vikanga. Ita utu gende. Bade nja kwesa vikanga. Kabutungu ya gana musi kama na muto. Baba. Na utwale neti sika. Baba. Bade si gana musi kama na nja kwesa vikanga. Tugende visa. Situka. Mwena mwe, muitewo, tugende ku station. Mama mfude. Mwulide. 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 Abang, zikirizo mukolo gubuzi. Ne, chile bika kufe wa neno. Walwa inet sidan. E sidan che chiga chikulete dobuta la mukolo. Nganyo ya inet sidan. Uno, une na yamba de bimbi. Kedi e bimbi ovitwa la kumukolo gwa munu. You know ringa genda kumukirabu. Obagame mune bisina bitambula mugoye bumpi. Gulabe eskanzu sinangolole ekoti oyinzo gamba yabatemi bampuuta chuba ne mno mukolo yakukwese kubenge ijo yambadde kale genda twale le chisirani cho aneka denge ijo tufude mno mukolo tugana na gulaba kwamba muje tugende fetu je mmeri ku mukolo abangi mugenda wati emmeri Tumgena kulia mbele. Mbele gendo jeli ile. Kaina mtualele visila nibi ya mbwe. Adenga ikia mgenzi naka digenda nakula wa mkoro. Mumaliriza. Tukanyiza. Rabi wende. Eruwe mwanzi. Enda gani jotukoze. Eruwa. Yebe. Waka kati finga police fete tubira wakati wa mwemwe pati zebili mundagano ya mwiji kwa mkali sana feche tukola kufune indagano ino tukiteka mfile ya tukola additional statement kari chijonjo LC1 muluka bino katubireke kwa bia bulijo Nze ri endagano yokukiriziganya. Nze mwami bya Katonda musajja akeera nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa tukanyiza n'abooluganda lwa ekirabo n'oluganda lwa kirabo nti sigenda kuddamu kumuliraana yadde okumulondoola oba okumwesembereza oba engeri yonna eyeefaananyiriza mu ngeri nga gye mbadde mmenyamu amateeka era ebbanja eribadde lye mbadde mmanja terikyali wakati wange nekirabo wabula liri wakati wange ne mama kirabo n'omugenzi mwami adi nyakirino makansi mwami makansi kino tukikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa nze awandise endagaano mwami bya Katonda musajja akeera
ababa deo. Senga Joani, Senga Mama Chirabo, Mama wa Chirabo, Nesubi, Muganda Womuara Nze, Biakatonda, Msajia Kera, Sakon. Okay, Kakati fe, Ngabo in Kugambi, Chitugendo Kola, Tugenda Kola, additional statement. Musango teguvuddeyo era omusango teguvunda so kati gwe olina okwebereramu okitegedde Jackie yava kumpubira simu kati kyanonyeza omukolo gumubuze ngagubula gutya agunonyeza ne gumubula va mwebyo nonyo omukolo wonawe guli byakatonda tumukwate red handed tumutwale police musibe ngali naka akawala kawasa bamukube mukomera tubate twetaga bujulizi bonna ate tugunonye tutyanga ne Jackie getwasindise yo ngambega ngagubula gutya guloza bagutute ku mwezi mulamu va mubyejo nonyo omukolo tumutwaire police musibe bamuza sina kutandikira vanno mwebyo lemera ko tuwanira diario kati nkoleji lemera ko nonyo omukolo paka byaga tunaji kino chonkoze nauze sente ninge na nepangise ekazu ne koti nyirire ku mukolo go nigo usezo omukolo no gukweka aye Biagadunu uli mubinyo, uli mubinyo. Ange. Kadugwezi, usazi wa mkolo kukweke mkwesi wa nange. Biagadunu ajichonkosu, unyagazachi wa nange. Kari nandugude mabanja. Nene ndia kumere yo mkolo go, nika nemele sijiride. Uzelosi wa nange. Mabanja nginda kadawa. Biagadunu ajichonkosu, chisajia kwe kale. Aya, zaga tunda, kule na uli na baka tunda chali kola. Ndiku dakuma vanga, nini ndiakumele yomukolo,
nende mbede siride chukaka amabanjangina gadda wabanange kakatunuli msajja mubinyo omuntu nanyinira nene utamba wade kakisa kubera kumukolo go omuntu nyinira do mukolo go nkoze buli kimu banange byakatuna kisajja gwe kale byakatunuli mubinyo uli mubinyo byakatuna kale kambo nebune namabanjanga guli ewe yagala banange. Byatambula obi ku ludda lwaffe. Kakati kye neebuuza kiki ekiddako era kye kindeese njagala kumanya. Era nange era kati kye neebuuza. Naawe kye weebuuza? Endagaano yakirambise bulungi eyakoleddwa omulundi ogwasembyeyo nti mbanja gwe ne balo eyafa. Kati nze njagala ssente zange. Kituufu otubanja. Naye kati baze mugenzi. Kati nze olunfiiru. Kati ate nange ondaba. Siina bwe ndi. Siina bwe ngenda kujja bukadde 20 ezo ssente nnyingi nnyo. Oba olina omulimu oba tolina. Oba olina w'okubujja oba tolina wakubujja nze ssente zange nzaagala. Sente nzaagi nzeetaaga. Nze saagala omulowooze nti oba nsabiriza. Nze sisabiriza. Sente zange nazikwata mu mpeke ne nzibawa ne muzikozesa ebyamu. Ze sente ze njagala mu nzirize. Ezange sisaba busabi sente. Nzeetaaga. Nze omanyi saagala nnyo kwegayirira. Saagala nnyo kubeera awo kulwa mu bintu. Kati bwe kiba bwe kituka nkuwa makubwa abiri londa kolimu yogenda okozesa okunsasula ssente zange. Ekuba erisooka tunda enju eno. Gitunde ogyeko obukadde bwanga 20 obunzirize. Balansi gw'omanyi kye munamukozesa. Eryo bwe riba liganye ekuba eryokubiri kuba njagalanga kuwoleme kwekwasa. Ekuba eryokubiri bingindi ssente zange nazibawo ne mumpamu omwana ow'okuwasa. Mwampamu omukyala ow'okuwasa. Kabingindi government ati yaganye neyekiika mu bintu byange nenemesa. Kakati kantwale mogwe. Tiweewuunya. Kati awo kiki kye weewuunya ennyo. Nze nandibadde neewuunya lwaki ssente zange temuzinsasula. Ate ebimu bikola kuyamba buyambi. Ninzisulugamba nti ssente zange nze njagala. Ninnemera ku ssente zange. Naye kakati ssebo ongamba ntunda amaka. Nze ndagewa n'abaana bange. Ebyo tebinkwatako. Tebinkwatako ebyo nze njagala ssente zange. Ne mu kyalo gye nandibadde nzira essuubi lyaggwayo ku bbanga lye mmaze nga siriiyo. N'ekitanda kyange baakifumbisa. Olw'okuba ekitanda baakifumbisa kati nze nfiirwe. Ssente zange zife kubanga ekitanda ku wali osula baakifumbisa ewammwe. Tewali buzibu. Nze kye nakugambye nti okweguya si kyakuwagala. Saagala nnyo kwefuula ate ali awo. Okiraba kati gwe gwamanyi. Kati ate bw'ogamba nti ompase era nakyo tekisoboka. Nga lwaki tekisoboka? Nze ndi nazaalawo. Oli nazaala wange? Lindako. Nzijukizaamu muwala wo kigwe nawasa. Ate kirabo. Okakasa kirabo ndi bawe. Okakasa mukyala kirabo mukyala wange. Kirabo gavumenti siku yanemesiza okuwasa. Simanyi tukyategeera bulungi. Kati n'owuliriza.
nje siri mukoddo miwo siri ate sigenda kubera kubanga ekyo tichicha asoboka erebyo biveeko kati tuli kubirala nnyo nina kuwasa naati bwe kiba kikwalubidde tichina buzibu nze ngenda kubako ekintu ekirala kyenkola naye kyengenda okukola tuwejjusa era tonenya ate bwe nakikola tojjanga osaatuuka mbokkiriza kati nkuwase ndange nja kuba sikyayagala nga sikyadda mabega nkuwadde omukisa bwe gukulemye okukozesa tonenya sebo tobaako kyokola nga lwaki sikikola nga sente zange muziremedde lwaki sibaako kyekola kale nzikiriza okiriza ki okumpasa okiriza nkuwase kale naye era bwe mbalabalamu ne nkutunulya ne nkwetegereza obulungi era obukadde 20 obukuteeka mu bungi tebukugyamu kati lwaki gw'oli mukadde gundi okaddiye ono muwala gwe mubadde mumpa abadde muto nnyo ng'olaba nti obukadde 20 bumugyamu abadde alina bintu bingi byagenda okunkolenga ddala bipya naye gw'oli mukadde ebintu byonna wabikolakola byonna byaggwayo olina okubaako ekintu ekirala ky'onyongeramu gamba mbagule mugeto ndabe nti obukadde bwange 20 buvaayo baako kirala ky'oyongerawo osobole okuweramu obukadde 20 bwe nabawa kati nkwongereko ki ky'okunyongera kale saagala nnyo nze kukalubiriza muntu nyamala ne tukolagana nga sikunyigiriza nnyo kati soke tumalirize kino kale ky'okkiriza okuwasa nga bwe ndowooza ekyokukola nja kuba nkugamba mulamu ovudde ovudde mundala lwokubagiza mulamu yansobedde dda nadde nkugambye ogende ku ssomero olabe school fees balance mekalo ze babanja nekya tuzisasula abaana batandika okusoma naye mulamu kati buno obufumbo ki nga gwe maama gwe taata nga kitaabu waali mulamu tobulabangako obufumbo obwo ebyokwekubagiza mulamu tebiyamba fungiza ogende osooka oyamba abaana bo nga bwe tusala amagezi tulabe engeri gye tugenda ogulamu byakatonda ettumba okiwulira maama wange mulamu kati abakazi beekolerera abakazi bakolerera abaana baabwe okiraba n'ebyo byokutula n'oddaawo mu ntebe ne weezinga tebigenda kuyamba mulamu jjawo ekyejo mulamu abakazi bakolerera abaana baabwe n'anoonya ekyokulya omwana kyanaalya n'omusajja n'akomawo n'asugumbiza olubuto n'atula ku emmere omukazi gy'ava okunoonya naye n'atula n'alya n'asontera yenna n'asaba ne bamwongeze n'omwongeza abakazi beekolerera bavuga ebitakisi abakazi tobalaba mu matakisi nga bavuga basika enzigi za takisi bakuba ebigi mulamu abakazi bapoota kati bawalampa ebizimbe ne baweereza emisenyu tongamba nti tobalaba bavuga zi boodabooda ne bafuuyibwa empewo matu n'omusanga mujjamu yenna nga yeebonga ati anoonyeza mwana kyakulya mulamu gwe tubalaba lwanirira abaana bo banoonyeza ekyokulya byakatonda we tunamugololera ettumba anaakusanga abaana tebajja kufa njala ng'olyawo mulamu bino ebintu bijjemu ekyejo tebina kyebikusobera lwana makazi fungiza tusala amagezi byakatonda tumugolodde tutya ettumba okiwulira naye ng'osoose kuyamba baana ba mu kuzinga emikono okwekubagiza endagaano ngirabye ngisomye mbulungi era njekenneenyezza mugiwandiise bulungi era temuli kintu nakimu kyetugenda kutereeza wabula nina wano wenjagadde nnyo mumpandiikiddewo bulungi bwe mulambikidde nti nze n'abaana totubanja nemweyongera ne mulambika ne mugamba nti maama Kirabo yabanjibwa ate naye nakkiriza nti abanjibwa era nti alina okusasula muwandiise obulungi nnyo nnyini ddala mugiwandiise bulungi
era mbikiddwa bulungi. Gamba endagaano eyo makula teinamu woina ogamba tutereeze tukyuseemu. Sirabawo n'akamu. Tutere tugenda kutereeza. Okay. Kakati sayininga wano. Ng'omujulizi abaddewo nga mama kira bwakkiriza nti abangibwa. Kakati nawo mama kira kusayininga wano. Nga abangibwa. Ndigwa abangibwa. Kati nawe kira kusayininga wano ng'okkiriza nti era obaddewo nga mama wakola kyakkiriza nti mubanja wano. Era ng'alina okusasula. Okay. Kakati nange wano nnina okusayininga nga abanja. Kale, mwebale nnyo kuba kati kino kyo kiwedde. Kirungi, kitukoze bulungi. Naye nawe webale kwekuba mu kifuba. Nkola nti. Kubanga ekyo bulijjo kye njayanira nga kye kinzita. Kulaba abantu tutuuka ku nzikiriziganya ffe n'abaana amaka gano gasobola okuggwamu entalo. Ate nno nze bulijjo nga simanyi nti bulijjo kye kinzita. Kale laba bannange. Bulijjo kye njagala. Kimala dda kwati nno mbadde nkyagala nnyo. Naye kikoze bulungi webale nnyo. Atengo biyeka. Hey, nawe nkugobye. Nda bonaga ngobye. Government je mubadde muzanyizanyiramu wano nga mukole bimwagala yakyuse. Government eyange yankola eri ku mutindo. Ngenda sigala noyo yeka akanya nange anjagala awulye byenjagala okola nga byakola. Kati mwe gwe sikanya nawe ne subiti tukanya mwe namba gobe sibetaga mu makaga. Bya katuno. Wanje. Wana uwo. Gwe uwo. Wana wa mwanyi nazi. Linda ko. Nga sijukira gwe kubera mu banyi naze ko. Gwani akugambye nti nze ndi mwanyo. Anti ogambi ndi wano wa mwanyi. Ati wano wange ati gwe sikujukira mu ba. Mu bana benzali gwa nabo. Makasi ne bya mbata muli nanja wu. Kusubira muli nanja wu nze ndi mwanyi na makansi siri mwanyi na bya Katonda. Era wano wa mwanyi na makansi omugenzi so sigwe. Ata manya simanyi makansi simanyi akabeba bibira go bwa nanyini bwa wano. Ni obwa nanyini bwa wano mbulina. Era yetagisa okumanya wano wani nja kumulaga wa wawe najjo obuyinza okola ati wano wange. Wano si wano wa manyirasi. Wabula si wali akatunda. We toyina maka ako. Ngalina. Tuwane sayo mkazi noja wano. Gana maka gako. Nze ndi wademe ngo musajja okubeera na maka manje. Nanyi na manje. Kati na gano wa maka na gonge deko. Okuvali. Ati kumbuza. Obuza anze. Wagala kubuza anze. Mbuza. Toyina buyinza na uwa. Wano uwo. Toli. Wani. Wano sero siwo ojozungira. Kati wani. Gana maka siga go. Kati sero ogobe munze. Na abana. Gende. Gwobele. Gange. Era for your own information. Okuva n'olwaleero kimanye nti. Mulamuwo kati mukyala wange. Namuwasiza kati mukyala wange. N'abaana abo bokka abakkaanya. Ne bye njagala okukola. Be basigadde wano era be baana bange. Gwe ne yesubi titukanya mwe namba kobi sibetaga mu government ya ngempya sibagala mu atete mujja kweramu mbuli da bulungi anti laba oba magizi wa gatu bwambwa amagezi no gale kama vivi sabo oba bwanfu nnyo bamakanya haito mina jo byosoro kutegera oba byagala kubana mu chara wandi kutemu kazi wo no fruma makagano omusajja ino buvunanyizibwa ategera bwo kwa no mukazi ngali na makage okwata mukazi we ne mtambane mukazi wa mtambane mugenda
nemulekagana maka gange n'abaana b'omugenzi mukazi oba wamukwana situra mukyala w'omukolo tambula ogende ogendere mukazi omusajja alina obwo ng'ategeera omusajja ajja mu maka g'omukazi kiba kisa salala kwata mukazi w'otambula ogende kakati ekitugenda wanga maka tugayina gala maka sigago wano wamwanyi nazo so siwuwo gwolina okuvaawo ne mukazi wo nekulamula ne mugenda ate ntya gwetagana mukazi bwe gwajja zulu onsanzi mu maka gange ndi mu mirembe gyange ojja ozunga kakati simanyi totegera amagezi gasigala mu mavivi wakula muwa wa magezi nogaleka mavivi chichi gwategera mukazi otemulesa yeringo josungo lingo mukabwe midi kalesala mukazi wo kalina maka kazi zena wani azunga gwasuka kwa ruoli simu ngatezo nsanze ntude ndi maka gange kwa nuwa kuvadi choyina maka ago nango musiru wabera sirena maka ga bagame gano sigaze gano sigago gani tutu yango tambulo gende gani tambulo gende boi noma nanyini bwa wano gwa bulina buliruda atembula gegwe ngoroza sobola kwefulowa owala isenyo kulagebya bya katonda lwaki otwezinze ko tulemeddeko otuziko nene olinge gongolo togenda fa mulamu bwa fotambulo gendo tuvire atunanyako we munezinze ko otwezinze ko bwange bona nanyango chi si nze manyike no nyabo kubanga ndi makagange atenkula ganti okujja kugobibwanu njja kugoba wano sijja kuvaamu njja kugoba wano njja kugoba wano kati nkugobi sijja nkugobi mulundi ogokubi sina agenda nkugobi sigenda ngira okay kakati nze sicha yomba nabantu batategera kuna twezinze ko kire gongolo tuveko mwo munemedeko vamo bulamu bwa fotambula ogenda otuvire sina chinetaga mu bulamu bwa mwe nemo mwo munezinze ko timumbako muliyawo naye kulaga nti wano tojja kubera njja kubera tojja kubera njja kubera bosebo naye nze sagala nyo bintu bya kuyomba sagala nyo kukaya obyagala nyo chikusina kutana nyo obyagala tokozungana ka kulagadze nyo mtu wa mirembe kanzi kule we kisenge oyingire ojjemo ibintu byogende gwa bayingire kisenge ojjemo ibintu tambulo furu ogende njja kusindikiriza nange njja kusindikiriza nje sagala kola nange njja kusindikiriza eh Tambula gula chisenga chinga wabindu chinga katulagai no wongo mkwe wakwate vyo tambula furumo gendo kani kufwe ababi katulagai ni ya ino wongo mtwe nani ya ino wongo mmavivi nga kwa sigara mavivi wongo jesu wila jebuli hey hey nja kupruvinga jo wongo wongo wala lila mvisi nziro hey ah jango ingiro jebi ntu ingira jebi ntu mmirembe nyabu vado ya galatuku ya mbechi mende nze kuwabila mwosoy Musa yakoze iki? Namwe sente zange. Nitagala kusinzereza. Sente meka. Musukakaga. Kakati nze mbadde ndowooza. Nti wandizeeyo ko noyogerako bana bazadde be oba omuntu yenna amuvunaanyizibwako. Kakati ekimala okugaana olyoka okomeweeyo. Njogera naye ng'omuntu naye taafaako. Mubuza ngavuma nga nzeno nga nseri. Tanfako. Ewachia maniyo wagenze yoko? Mani sinaba. Tochilaba, wabuse dara. Waluwe busango mu fenga polisi. Ngabuina kusokereri ku LC. Nuyogila kone chia maani. Kati omuntu waba gani. Nuliyoko mleteno. Mumateka nika mkuatako. Kati nze ndo wazanti. Dayoke wachia maani. Omuitiremu. Kati wanaba nga gani. Teni omugambe tinsunga nzongeddeyo kitegedde karufisa gwe mama wali wakugambe mpite aliwo mwisa nebo mtu okuyita kikutwalira mwaka mulambo okujja gundi munegendereze nze wange ndi muntu wa mateeka nze wange nze afugayo tulifena Njaku kukubempi matama gongase nze. Oina kulia bie kugamba.